Ndabira mbagizizaamu. Ndabira. Kiraba? Olaba oluggi luno oba omukyalo asula wano. Ababbi 8:00 ogw'ekiro bayingiddewo wano ekiro ne bamugamba ggula oluggi lwa mpaka, bwe yagaanye ne batema ndabirwamu yonna neyatika, lwakuba kati musanze bagizzizaamu, naye nga wano bakoze ki, batemyewo. Ono neighbor wano n'avaayo ng'awulira munne enduulu ne bamutandika ne bamukuba amayinja, bamulemesa okufuluma okujja okutaasa ono, naye nga eno endabirwamu bagitemye, oli olaba bakagizaamu. Nze Mwanje Asuman, ndi ku security committee. Tuli abantu 5 abalondebwa, defense abeera wa 6. Bulijjo tutandika 5:00 ne tugenda ne tukuuma abantu baffe baleme kufuna buzibu. Ku luno era twatandika essaawa ze zimu ne tugenda ne twetooloola, tetwasooka kufuna buzibu, naye wakati w'9:00 etwasiŋŋana nga ennyumba nzigule. Siŋŋana nga nzigule, etulowooza nti balabika bamaze obbabba. Kati ono munnange defense n'akulemberamu, nze ne mmuddako, n'agenda otulaba, yalaba ababbi n'akuba oluggi olwo, ababbi ne bajja. Kati abo yakuba akwata oluggi, bali abaali emabega ababiri be baamutema ejjambiya wano ku mutwe. Nze bano ababiri ne bannumba nga bakota amanya ne bakuba ne bbulooka mu mutwe wano, ne bantema n'omutwe, ne bankalakata wano ejjambiya. Tugenda okuvaawo ne babagobako, ne batuuka mu kkubo ne bawagala ejjambiya, tebaddayo. Ono yali abaali babagoba ne bakomawo ne bajja gye tuli nga balowooza nze gwe basse, kuba ejjambiya bajja baziwuba bati nga bazifudde ziringa bonna bannumba lumu. Singa okusiŋŋaana era tugobagana n'ababbi. Oyinza okuba olina gyo ne bakubira jangu, ate no waliwo ennyumba gye baasalawo amabaati ne bagibbamu amasimu gonna ne bagatwala. Tubadde tukikola oluusi nga tukubirako abaserikale ne bajja ne batambulako wano 3:00 ne bagenda, ffenna tusigala nga tulimu nga tuyamba abantu baffe olw'okubeera lwa security. Naye abamu tukola nabo, abamu batya n'okutya. Kati essaawa zino tezyasobola kuyingira mu field, kuba kye twalabye, ffe abasajja be twalabye babadde bambadde obukookolo, basajja b'amaanyi, si batono nga bino by'onyoma nti bagamba bwana bukola ki. Ebijambiya bye twasiŋŋaanye ku bantu. Batunudde yeetaaga kulongoosa, alina medical Kulaba kunnyonnyola. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.